Tara atase fitina eziri mu nsoro alero chonna choyagala okukola ezimu ku fitina zino zibaddewo eza fawahish oba ez'obwononefu n'ebirala naye ekigenda okuba nti kikyusa omwana oba abaana baffe kubayigiriza mpisa nnungi kubasomesa ddiini tugiteekemu nga tuva mu maka basobole okulwanyisa fitina ezo oba okuzzaayo ebeeri difensi yaabwe fitina ze basanga mu makubo n'emibifo gye batambulira oba ne contacts ate nga mukimanyi bulungi nnyo ti olwaleero abaana baffe most of the time babeera ku internet n'ebigambo ebyo nja kusaba amiri waffe asooka tutwale ku salaamu inshaallah ndaba sebo sheikhe Nuh Uthman abunaji batukwaniriza nnyo kwoli doctor nkwaniriza nnyo sebo naye I haven't identified your ID yet naba kutegeera wawooli n'olwekyo simanyi oba doctor Ahmad Muhammad Kisule waali oba sebo gy'oli badde nkusaba otole ku salaamu osobola okuteeka omukobo unmute your device nsobole okuba nti nkuwa wako host naye at the moment sinaba kumanya bwobanga oyingidde nga toyingidde manya gafa ga bulijjo nga gali mu device please mbadde nkusaba Dr. Ahmad Kisule sababu hayan soko tule kusalamu aywa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh dokta ingide sinawa kumanya okay mbale kusaba soko otuulize ku Sheikh waffe Nuh Uthman kubanga ye kwali inshallah ku Dr. Nuh Uthman kwali sebo fadhila Sheikh Nuh Uthman salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu ya amirana masha sharafuna yafudhilikum barakallahu fikum Naam, tusanyu sibannange okubalaba. Naam. Dr. Katuugira tukyamulindalinda naye nga tubaaniriza mwenna. Mukama waffe Amir, abasiraamu, abaami n'abakyala, abawaalimu, basheikh, ne baganda baffe, abawuliriza, mwenna tubaaniriza inshaallah, ku pulogulaamu yaffe eno ey'okukubaganya ku birowoozo. Mu ngeri ey'omukwano, ngeri y'obwasseruganda, ngeri erimu mutual respect ku saidi zombi, ng'ekigendererwa bino bye tusomesa era bye biri mu kumma, era bye bizze bibamu, wabula omusiraamu yeetegereze, masha Allah, bigambo by'abawaalimu ku mutimbagano wano. Alaba oba w'abadde we wanywevu anywerera awo oba alabe nti oba wanyeenyanyeenya aseeseetuke munnange ogwo gwe mulamwa gwaffe barakallahu fikum nga butukyalinda mukadde waffe Dr. Kisule obwe bubadde obugambo bwange obutonotono Naam, okay, jazakallah khaira. Wa alaikum salaam. Dokita alabika ayingira anytime inshallah. Katumale tuwe mwakade inshallah. Na tubala musiza nnyo mwena baganda baffe ne banyinaffe wonna w'omusinzidde amanya Musa mukwaya
nga oli live ku Uganda Muslim. Assalamu alaikum Sheikh Mukwaya. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Dr. Asake Byumawali. Naam. Ayingira in a minute. Awadde alinda time kutuuka ne mugambya seeko. Alhamdulillah. Agenda kusaako. Nga tanaba kusaako kampisewa kala kapikatini. Ndi unakasha guno gotuliko ogw'Obusiraamu gwa bbeeyi nnyo era abantu mugulirize n'amagezi aga waggulu nga Sheikh Kibuuka w'agambye yali anyweredde w'anyweredde anywerewo oba asagala addemu okunywera. Obusiraamu buno buzze bukula mu ngeri nnyingi. Obusiraamu bwasookera ddala nga mumanyi nti twalwananga nnyo olugoye engoye ze twambalanga tuzifunyisa wuzu. Olugoye twafuna wuzu twalwana nnyo obutambala kkooti aluka kkooti erimu embi amaliba g'embizzi embeera yaliwo twalwananga nnyo bintu developments ejje nnyingi okutwala sheeka ku kituuti olwokutaano ne kuyidi nga sheeka atuula alaga assalaamu aleikum. Twalwana nnyo okuba nti olunaku lw'ejjuma okwazinda tekwali bwe kutyo nga kitegeeza nti ejjuma oyazina bulala otandika n'ekigambo waman ahsan kawla miman daa ila llah wa amila saaliha nosookozamu okwazina development nnyingi okwazinya mu kabbuli okwazinya mu kabbuli otakwata muka atali musiraamu mu ngalo ng'enkuba etonye obutambala okwambala enkufiira basheekhe batambadde enkufiira taiti kwa sheekh era tasaaza okwambala empale n'essaati bitandise mu 70s basheekhe tayambala bintu ebyo kati ebintu byenna development nnyingi nnyo gye mwalaba egyemitamwa kulaba etuuka ku dduwa twalina edduwa za mirundi ena katulina za mirundi ena twalina z'ebiri twalina edduwa gye bayita olutanga ennaku ssatu ne tubeera edduwa nakwana tubeera n'edduwa basaako musika ne tubeera n'edduwa tajididul ahzan okuzza obujja amaziga eyo tegedde eyo byenna bigenda development y'Obusiraamu nnyingi kati otuwuliza abasajja bano nga batuyambye tukamulira omubisi tubawulize we do care for everything ky'owulira otegedde twabeera ejjuma n'ezzukuuli twabeerawo ejjuma enkadde tuyinawo ejjuma empya n'okuwasiŋŋana tetwasiŋŋanyaga nga dokita wagenda okujja nsaba bannange dokita ze sheekh Nanisa naagenda kutuyinigayini naye ajja inshallah kati n'ebyo ebintu ebyo nga ebibamanyidde mu Busiraamu byaliyo ne bigenda nga bivaayo okwata omuggo okwata omuggo ng'otambula okwata omuggo ng'okola khutuba okusomera talkiini okwazinya mu kabuli nakyogeddeko dda otegedde okukola khutuba eyedda nga khutuba eyedda nga omwezi gya Busiraamu giri emeka 12 okuva Muharram okutuuka muzulhijji ng'ekutuba baziwandiika dda z'osoma naye nga zawandiikirwa Yamani nga tulombera n'abasajja abaafa edda bakabaka Yamani nga tetumanyi okulwanyisa okwogera mu Luganda khutuba erina kwogera mu Lwarabu ebyo byonna birina tafsiri lwakubanza mbamenyera mumenyezi mulina olulala tugenda banyonyola byavaawo bitya khutuba okwata akapapula nwo nga tokuta ekitabo ekyo kyalwanyisanga abantu nabyo okujja nga mutudde oba muyimiridde ebintu bingi kati bidiyo eziriwo kati zetutunuulidde zentono okusinga ezaasooka olwekyo no sheekha abategeeza nti bidiyo yankasimu ila iddati aksaam tugenda ziwuliriza tulabe nga bwe baazitimaatima waalimu ate tweyongera okuyiga n'okumanya muntu yenna nga muwalimu ng'ali ku mukutu
waddembe okwogera ku nsonga eyo aba ng'alina daliiru endala tusulumwa okagafu n'akatuwa babasheikha bale ababiri ne batuyamba okasumulula obusiraamu bugenda bukula mu ngeri nyingi nnyo masha Allah twebaza abantu abatuniize in okuleka ebiseera bajje bayigiriza eddiini yaabwe ate abo babasheikha bugimanyi naye haya alilmi muzakaratahu ekyo kimanyiddwa taarikhiya masha Allah sheikh mukwaya nga budde bukuyitako oluwa we ndi ssebo naye ninda doctor munoonya wano simulaba simanyi oba ayina ensonga emukutte tukisanga bwajja n'okuyinira mulamanzaani nawaitu somu waliwo n'okuyinira emisana nga tiwayiniridde kiro n'ogenda waayo mwamu akuyinirize kyaliwo n'okutwala zakati fitiri ng'ogikwasalirwa mu ngalo ng'akusomera ebigambo nawaitu ikhiraaji zakati fitiri ebina byaliwo bintu bingi ebyali mu busiraamu bannange naye byonna okuva mu 70s 60s buli mwaka tufunawo development y'obusiraamu abamu byenjogera sirowooza ti mwali buwuliddeko abamu mwabiwulirako naye abaali mu mayumba g'abamasheeki twawuliranga ebintu bingi okusinga abataakulya mu mayumba g'abamasheeki kubanga tubajjanga abamasheeki ne bawulira ebintu ebyo n'olwekyo kya bbeeyi nnyo okubanga tulina Sheikh Muhammad Ahmed Kisuule okutuuka mu liro mbisi era nga tulina ne Sheikh aludde mu daawa obuwangazi bwe bwonna abadde asomesa bambi Sheikh Noh Kibuuka era musajja mutawaadhu bidaraja era kitwesiimye nnyo okuba nga tuli nabo Ramadaan eyo Sheikh Kisuule yali agenda agyogerako akutwamu omubisi omulala gigaziya naye twalaba nti no sessioni yatandikwawo amadda gye tuliko kati amale gigusa era yagamba nti etwali ebbanga gwanvu okuyijusa kuba bakyali ku musingi birya kiki bajja tunyonyola batusalirewo n'ekitali birya mu byo ebyo byonna tuwulidde Fadhila Sheikh Kisuule atuuse Dr. Simon sinamufuna simanyi Dr. Wabajoki kujjako nga Dr. Adda ayagala time yennyini I don't know why kubanja ngajeko ne samanyi tubadde tumulinda nga simufuna ayingidde simulaba ssebo ewabeera walina kyayagala okukomentinga ku byenjogedde nga dokita naba kujja mu few minutes oba okubuuza ayinza okubuuza mu bitumenyeminye ebintu ebiwera ng'ekkumi n'ekimu waaleykum salaamu warahmatullahi wabarakaatu sheikh nga bwe yakyukamu twali tutandika mubabiri feezafeeza wano e Uganda paka emu ku magaribi kirabika obanga dokita atali aweya ku nsonga eyo njogedde naye nimugaba tuninga in mashallah kwali ninda kumwenda kwali waliwo ensobi gyenkoze mu katono wano atukwire salaamu Dokita tusobola tutwale ku salaamu ssebo
Wewe angeli jeshura mnyonya. Wali doctor wewe ingira. Tumi na e. Na kufunza wewe small insha. Ahla. Sheikh doctor tumazo mura wapi chifara nchi masha Allah. Wewe small. Doctor tukubiri kusalam. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. السلام ورحمة الله وبركاته. أرحب لكم بتحية الأزكى من مسلمين معكم قلوبنا. قال الشيخ دكتور مزوكو ينجلا. تسوى جمعنا. الشيخ مهبي أبقر ميومتيو. ومبانغا أمو أجلا. أقول مكريزي مني. إيوالا مني. أوابي. Okuba koko yinti, kuliko wakuleta hadisi, kutegendela, kwecho chukwa, kwecho. Obo wabula, uliuma masoke kusirika malize, waganja hadisi yujualise, tegendela uchino chituliko. Oba, si segendela ukulesi ganji, echo si chitufu. Wabula, asalibu gorulimi gautuke mungu katono. Ndi uliomo aina kuba mumuri wa mudo, umogera, ishirifuti chukopanga fawakopi. Halo mfawanga, nga fawanga ni mungerezo mfawanga yugira, tusura muju kiza, amara kugira wa dechifu. Wanga dechifu ma, umara nosoko manu kura buru nchi. Munganti ya nukutweli ya uzemu katono, yegenewe weti, kuba kati, hama singa kuno, kumukutu bali ba Amerika na UK. Na wala mbali na ina benene ya Amerika na UK. Ni magawara bukari awa UK ndoweza za mwendara. Na wala wala olabu kuna kumukone. Na utu gambo excuse me entari nerujia. Kali nibi gambirenga tuyu kwa taburu njia wali mwibi. Omwali ndiri dala mwine wachiri topiki esura ringa ajirudeko na atandika tuwe ya zizanyo ujio tuso mesanga tumusasura Allah Mungu abasasure arongo sama kaga mwenaba na mwe mufunaba sikaba runji awadija mbegerewa elambelega mwesi makunda kuruwa uroi songa unakurina tulinda na mwaba uliza mwe mutio niwa mashekhe mchukole cha beji okuwa mtuso mesa etai mweyo ni mwenye vitabu visuka mwili. Mwilete vitabu cha uliyanga na kuhu. Mwilete mande nunje izi nyuma. Mungu wa mkisaga na kuruwao. Sheikh Fadda, Doktor. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Second, tuaniza nyo. Mwena sabo. Maden sabo. Seka jumba, kusabu ya niza wa mshika wa fe, orifanyu tukene maso, inshallah. Naam, audhu billahi mina shaitani rajim, bismillahi rahmani rahim. So, kira dada tumwebaza Allah, tabaraka wa ta'ala, uloche ngila chovlamu, chatu wade, nukubanga, chatu kumie, okutuja, mwiki, ewede, nukututusa musabiteno. Tumwebaza Allah olw'omwezi ogwa Ramadhani gwe tulimu nga twongera okumusaba akkirize okusiiba kwaffe na ibadaati zaffe zonna ze tukolera mu mwezi guno. Tujja kuzzaako okusaba Allah asse ebyengera n'emirembe gye eri Nabbi na Muhammad sallallahu alayhi wasallama oyo eyalafubana ennyo okulaba nga yatutuusaako ekyengera ky'eddiini n'obusiraamu eyamutumwa nayo. Tusaba Allah atukuumire kyengera kyaffe kino eky'obusiraamu ate atumeerezeemu. Abeebitiibwa mwenna, okusinziira mu mawanga ag'enjawulo, naddala bakadde baffe abatukulembera mu ddaluso eno, mukadde waffe Sheikh Nuh Uthman Abu Najiba wamu ne mukadde waffe Dr. Muhammad Ahmed Kisule, mukkirize nnyongera okubaaniriza ng'ate mbatoolera salaamu na ffenna abali kuno ffenna.
Anti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngawe mumanyi, nti uli Saturday tuberawo mu discussion ya fe eno. Ngatusoma kubakadde baffe bombiriri abo. Ngatubayigako sawa Allah yongere kubatuwangaliza n'okubatukuumira. Era omulundi guno balaba batuninze dda ebyuma byawe biri taratibu okulaba nti tugenda kubanga tutandika insha Allah. Wabula bayizi bannange bwe tuli mu darusu eno bakubiriza tubeere bakkakkamu alina kyonna ky'aba atategedde insha Allah respectfully osobola okuyitako mu chat room n'oteekayo ky'oba oyagala okumanya. Wabula nga we mbategeezezzaako mu chat awo tunalaba nga chat etandise okubanga esiiwuukamu ku mpisa tujja kuba tetulina okuteesa kwonna ejja kubanga eggalwa insha Allah. Ngeera mukadde wange sebo Abu Hayyan bw'otutegeezezza kalantani nti bakadde baffe banaaba tusomesa mpozi ffe twadiscussingako nga bakyesiteesi ba hosts nti mukadde waffe buli omu tujja mu eddakiika 25 insha Allah. Wa dokta ya kulembera tumwe eddakiika 25 nga tumuwuliriza bw'aba alina kibuuzo kyawa eri muganda waffe Sheikh Nuh nga naye time yetuuse nga tumuwa eddakiika 25 ate okubeera nga arespondinga kw'ebyo dokta byanaaba atuyigiriza insha Allah. Oba Sheikh Nuh yanaaba akulembedde okusinziira discussion eweddewo yali abo bo nga basomesa bajja kutubuulira insha Allah kiri gye bali naye nga abasomi abaliko mukimanye tibuli Sheikh tujamu 25 minutes to discuss insha Allah oba 20 then eddakiika gana bagasigaddeyo eddakiika nga 10-15 zituyambe fo kubanga tubabuuza ebibuuzo ate mwana watu kijja tuyamba in a very organized way ne magaribi we natuukira oba olyawo insha Allah tujja kuba nga tulinako ne batutuuse ne bwe ba nsonga emu oba bbiri naye kasiteba nga ennyikidde bulungi mu mitima gyaffe insha Allah tusobola tujja kuba nga tutambula. Sheikh Mukwaya nkomya wakazindalo gyoli obeerenga bakadde baffe bawa omukusa batandike naye nga twebaza n'abatestes wamu n'abali mu studios obeeranga mutuusa ensonga eno buli weekend. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Naam Sheikh Mukwaya oli mute. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. دكتور أكسول سيبو أنميت يوسلف ونفاجمات جيني ماسو بمسكة من نمبر دي unmute nzene seven saba seka butelef tugende unmute your mic seven doctor oluvanyuma tugende maso kubanga alwakti dayiq maana shui doctor please unmute era bomala tutandike butelevu sebo kyawo dokita Mike Yeton ensobedde mumpulira tukulya sebo naam nenga wano ndaba unmute ambadde nze nkuweereza unmute nga kirabika kazindalo kade kaganya okwegula. Katino. Katneka tukuoli doctor. Can you mute myself? Now yes. Tukuoli doctor. Now we na gadget biri. Emu yimutinge osigale kweno sabu yoliko. Eni manya over indoze eni manya ka doctor. Tukuoli kunja. You can mute and unmute yourself anytime you want. Now. Bismillahirrahmanirrahim. Mubira bulungi. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Mukuso kenyo me nziramu okweba zabata esitesi. Ki bimuteka teka binunji. Irando za mura bari aksoni insiyo na
egoberera ne kiyekigenda maso niyate jagala kubazamu Sheikh Nuh doctor wali wakulanye awali atadeko mic ne unmute unmuting the microphone ye tubade tumusaba wabo Sheikh Mukwaya gadgets bill zero ginze ini atezeriranye ndabake liko Dr. Kisule endale liko Galaxy S8 kati e mundo za bajisembezeyo muting a Galaxy also olekewo eliko doctor I disconnect gadget ya Galaxy S8 kone wali akazindalo disconnecting mic yayo bonaji muting of muting zera echo oh yes the Galaxy S8 disabling mic yayo please to gain a mass yagala kudisabulinga microphone yayo kati doctor zombi muzimuti nze nan katukulira katumulira yes kati mupuda bulungi nan bismillahir rahmanir rahim ze mukusoka neba za abatesites ayi era nimba nebaza n'abayizi Galaxy S8 wajijeko S8 yagala kuba nti teliko microphone jijeko leka ko Galaxy okay kati eriko Dr. Kisule kandi take mu waiting room host ndoza icho gwaso chikola mufuna bulungi G8 awo mumpulira muri bulungi e tukulira doctor ne echo zichali mu Galaxy S eno Galaxy yaganye ku eno Galaxy ye bulungi okay kadi already kadi ndao zari Sheikh Mkwaya dakeri jakeri ko doctor kati doctor eliko Dr. Kisule bajijeko oba baji bajeko microphone ya yosebo indale eliko ki eliko microphone i know disabling obo jijako eljiwata deko yenyi denga doctor okay obo jisembeza yo wala nyo eko Dr. Kisule Hello kati otelele nkuli na ichi Turugana kati mutelele kati yes kati kaligana mas Dr. Tulie bane kubagamba nti nebaza abatesitesi atira ne nebaza nabawuliriza abayizi betuloza tusomesa ate ne nebaza akensuso Sheikh Nuh wetusomesa naye nze nayagala nyo discussion yeno kunsonga nga nze papa si yange nkube nyo mukusomesa kuno njagala abantu bayige nti interpretation nyingi zetuina mu dini nete zitegeza antalo kati doctor ekiulayo batereze kamera yo tulabe bulungi awe nyine naam awo okay oh jazakallahu khairan akwan muting eh nolfanya matukene maso abatuliza balungi mutuwe mu tusonyi wemu mwakade nga technical team ya doctor wetereza
Doctor, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Okay. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na tuli bulungi tugene maso Sheikh. Tuli bulungi. Tuli bulungi nyo. Zile mu neba zizaba testitesi. Ne neba za abasom abayizi abasoma. Mu kategori nziza awezo na. Ne neba za kenzo so Sheikh Nur. Eyajja atuyambeko okusomesa kubanga oba wetuba tutatereezezza bulungi atereeze oba babwetaaga okunnyonnyola nabo atereezeewo era nga kye kino njagala okuddamu ekikakasa kino nze siri wano kuwakana na Nuru oba ne Nuru tali wano kuwakana nange wabula tuli wano okubalaga interpretations z'eddiini eziri eziriwo oba oluusi abantu ze batamanyi abantu banoonna balina omuze oluwulire kantu kamu nadduka naako n'atamanyi ati waliyo akantu akalala oba awulidde interpretation ya Quran n'atwala n'eyo ate n'atamanya nti aye yonyini gyaliko lina interpretation za mirundi mingi luli wetwawumulira wano nasanyukira nnyo Nuhu yambuuza ekibuuzo ninze mmanyi nakitegeera tabuuzizza ye wabula ye ng'omusomesa yabuuzizza tuwanukule n'abalala bayige kubanga ye sirowooza nti ayinza okubeera nga yatamanyi ekyo kye yabuuza okiraba wabula yakibuuliza mmwe tukiddemu kiveemu discussions zigaziwe twalekawo n'ekibuuzo nga kigamba oba kye nali ngezaako okunnyonnyola kwolwo nga kigamba nti ettalawu yabida oba sibida Nuhu yakibuuza. Nize namanya. Yakibuuliza mwe bawulira. Oba yayagala kutwigalinga discussion yekyo tusobole okukolesa chance eyo okunnyonnyola ebigambo by'abamanyi ebiri bwekityo. Naye kubanga senga yakibuuliza bwekityo. Ekyo ekibuuzo nsa abantu be natandika nabo nti tusoma. Nabakolera bitwagala omuntu wa bulijjo ayige. Era n'engeri gye twagala okumusomesaamu. Nabagamba nti point esooka etuleeteddwa obuzibu mu ggwanga abantu tebamanyi bidi akyekiki ekyo ne nkifaananyiriza ng'abantu tebamanyi babukhari bebaani bamusirimu bebaani mulimu ababayita baali bannabbi mulimu abayita bekiti naye n'abantu bawano tebamanyi bidi akyeki era kye nava ŋŋamba nsookera ku kigambo kya definition kino naakakiddamu emirundi ng'ena oba esatu nga kye nkigobereza nti abantu ngeri gye tujja okukiddamu kijja kuyamba okutegeera kyatamwa kyeki kyayagala kyeki kyakola kyeki omuntu yenna aba tamanyi kwanukula kibuuzo ekyo bidi akyeki kati omulaba nga yeetaaga okukimanya alyoke ategeere bagamba bidi ambi naye bidi ayo kyeki nabagamba ndi musheria muno tujja kuleta nabatolera definition is sat zokaze nasiba kesira okusinga yeewa ewa waliwo taarifa emu nagireka nimba gambe ekigambo kya Izz ibn Abdissalam nti bida malam yuhad kye kintu ekitaakole bobe ekitamanyuma ku mulembe gwa nabbi nimba leetera taarifu ya ibn hajar n'agamba nti ma laisa lahu aslun shari'i yekintu ekitalina kikolo mu ddiini ekigambo ekyo njagala okukiddamu wano yagamba bidya kyekintu ekikolebwa nga tekirina kikolo mu ddiini wawe kijjirwa awoka ne ŋŋamba nti omuntu alikwata ekintu kino n'akiyiga ajja kubeera ng'ayize gye tuliko kakati oli bombuuza nti talawiya bidya oba si bidya nze nja kusooka kuzzaayo ku taarifu ya Ibn Hajar nja kusaaka nkuzzeyo ku taarifu ya Ibn Hajar Ibn Hajar yakugamba nti kyekintu bidya kyekintu ekitalina kikolo wekijjirwa mu ddiini ekintu kyonna ekirina ekikolo wekijjibwa mu ddiini ekyo tekiyitibwa bidya
Hira, hiyo, kwe kujena na izinga. Oko nkudine mu, netaarifu indela ya Shatibi, egamba tarika mukhtara afidi, kubo di gunjiwa umu dini, yusubi, dibali wangeri di mudini, atenga tiri mudini, mulazama abantu okusigala ku nga batiki kakati ekibuuzo kye kiyamuuza namwanukula ne mugamba nayanukula ekibuuzo ekyo si ku lulwe kubanze nakakasa takibuuziza ku lulwe ng'akimanyi naye olw'okwagalamu abawuliriza mulabe ki kyetwogerako kye kyakimubuuzisa era napootinga awo nabulina akamala okuddamu akatono ne mugamba nti aa Itarawiya bidia kunwa nsonga. Niyo kwa bidia mwayo. Toso wala kubutu adamu jene roboto nyo gamba itarawiya bidia. Olino kugamba mti. Aba manyi bazi tema mwemi teko. Nibateka wu bidia asilia. Nibateka wu ne bidia fariia. Oye satu. Bidia asilia. Yeyo. Bidia. Omutu na ajiteka wu nga talina musingi guna. Obana ajiteka wu. Nge, eyawukana n'enjigiriza y'eddiini mu musingi gwayo nga tekuliko mumanyi ayinza kugiwakanya. Nabakubira ekifaananyi ne mbagamba nga Solaati Zuhur. Abantu ne batandika okugisaala nga yaraaka ttaano. Eyo eba bidia asuliya ddala kubanga tewali muntu ayinza kutujjira njigiriza ya ddiini k'ebe Qur'an oba k'ebe Sunna ng'egamba nti sola ya Zuhur eriraaka ttaano. Ere yo mukafira eyo ne nanyini yaji koze aba mukafiri eyo yebira eri mukafira meba nyinyura ne bagamba oba bidia ejjane ekyusa sunna zikiraka ko buterevu ne oba alquran zikiraka ko buterevu ne bakubira ifana nyine bagamba okugeza kati nge kibonezo kyobwenzi jaldumi atin wa tagribu am kumukuba kiboko kikumi n'okumuwa ngangusa omwaka mulamba singa tufunayo mumanya ganti atatujja nga kola bwetu tujja kutunulira yayenze nti aliwe sente nekikakati ekyo naye ebabiri amukafira kubanga ekyusa buterevu enkola ya nabbi sala salama n'enkola ya Qur'an niwabeerawo bidia fariiya eyo Shatibi nga bwayogera bidia fariiya yeyo ejja nga ekikolo kyakyo we ekiri mu ddiini niye ate enkola yakyo nejja neekolwa mu ngeri eyinza okwawukana ne Qur'an oba eyinza okwawukana n'enjigiriza nabbi sallallahu alayhi wa sallam oba eyinza okwawukana n'engeri nabbi gye yakikolamu ekiraba eyo bidia eyitibwa fariiya abamanyi nno baayawukana mu bidia si baayawukana abamanyi boogera kimu ku kigambo kya bidia njagala okikakasa mu ddalasa ya leero naye obuzibu buli mufa abategeera ebigambo byabwe mulimu araba ng'ebigambo byabamanyi ebimu biringa ebyawukana naye nedda bw'oba weetegereza era n'omanya ne kawaidi l istinbat ebigambo byabamanyi bonna kaabaani bonna ku kiboogera kiri kimu nti waliwo ebigambo bya nabbi sala salama ebiyitibwa jawamiul kalimi kullu bidiatin dalala من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. من أحدث في ديننا ما ليس منه فهو رد. إبيبي النبي قامو بونا تريم من ينالي هو وكان يبي قام بيبيو دي من جوامع الكلم. نيورو انتقرى يفي ينجاورو. مولي ما بي تقرى ناكو مكونغورو. مولي ما بي تقرى ناسورو كبير أمبيكا. مولي ما بي تقرى نالا بانغا بيهجا سيوام. ناتم بيرا مومو لدى. نالا بانغا بيكو بغانا. مباكا سوا. Ebigambo byaba ulama byonna byonna atenze ngenda na wala wano Sheikh yali asomedde ebigambo bya Ibn Taymiyyah n'ebigambo bya Ibn Taymiyyah era biri mu layini yeyo yennyini terina weegenda n'olwekyo tetusobola kwanukula kigambo nti tarawiya bidia okujjako bidia nsooka kudda ku taarifu ate bwe mmala okudda ku taarifu definition kyenjita taarifu bwe mmala okudda ku taarifu nga nkozesezza Ibn Hajar yokka bangwe tunaagenda buli taarifu tugizeeyo tujja kujja kulaba nga obudde bugenda buwanvu kakati buli kyonna ekigambo mu ddiini ekirina we kijjibwa asulu najibaddiramu ejja kuba aya ya Qur'an
asuna jibadilamu ejja kuba sunna za nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam asuna jibadilamu ejja kuba kwegatta kwaba manyi asuna jibadilamu ejja kuba akwalu ba sahaba na ankora za ni batabiina oba asuna ejja kubera shariatu man kablana oba asuna ejja kubera ngadaliru ze dini zo nazo na bweziri nolwecho okwanukula ekibuzo seka kiyababuliza mbaga amati tarawiya bid'a na ye bid'a mundaba yaba manyi abakasamu bid'a aksam nibagamba hasana nibagamba sayyi'a mahmuda nitali mahmuda kumanga abantu abagamba webatyo bamanyi madhhabu wegali mudini etusobola kugajjawo era daliru zaabwe zonna weziri mudini etusobola kujjawo nze nsanze obuzibu bwa mirundi mingi bwetuba tukozesa istidlalati zino tumanye okweyambisa kawaidi za usulu naye abantu batono nnyo abazi implementing nga butuufu oli ajja jirere bwati atitese nakola bwati n'olwekyo ekigambo kyenjagala gwampuliriza akugambe nti bw'obanga oyagala nkutegeerero otegeere obulungi ennyanukula yange ku kigambo kya sheke nkugamba ettalawu ya bid'a naye nga bid'a mahmuda yavi yaita mahmuda etali bid'a mazmuma bid'a mahmuda yekoletya bid'a mahmuda yeyo etambula ne aya za Qur'ani era etambula ne nkola ya nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakati bw'otunuulira bonna abajja kugamba nti abagamba bid'a oba abagamba bajja kugizaayo bakugambe nabbi yagisaalako tusiŋŋaanye nga waliyo ekikolo ekikolo kye tusiŋŋaanye nabbi yajja n'asaala ennaku ssatu n'amala n'alekawo ate tusiŋŋaana nga yagenda ku nkomero ya Ramadhaani n'asaalayo ku nnaku ekkumi ezisembayo engeri naye engeri bid'a gye yajja oba ekigambo kya Umar we kyajjira ti ni'matu bid'a hadhihi bano batandisa okusaala abalala ne basaalira mu jamaa abalala n'asaala omu abalala n'ava mu jama eno n'adda mu jama eyo oli asoma obulungi ekifaananyi ekyo kyeyakolebwamu kyekigiwa obwabid'a hai'a yakolebwamu yonna yonna tejjululwanga ku mutume nga bweto bweri hai'a kyova olaba bamanyi bakigamba bid'atun hai'a ekifaananyi kyekolebwamu nabawo ekifaananyi era Shatibi gyagamba nti bid'a idafiya bid'a bwe tuba tutunuulidde oludda olumu eba bid'a bwe tuba tutunuulidde olulala eba ne asulu kakati n'olwekyo olw'okuba ebyo byakolwa ku mulembe gwa nabbi nti man kama ramadaana imaanun hisaba ne tuba nga tulina ebikolo gye bigenda oli ayinza okugamba nti si bid'a kubanga etunuulidde wakiri namuga ti nedda ssebo bid'a kubanga enkolwa eno ng'otunuulira enkola nabbi gyakolamu waliwo okukyusa ku nkola era ye yaleeta basahaba okugamba ti Umar Ubay ibn Ka'b n'olwekyo nze mubumpimpi naali yanukudde ekibuuzo ekyo seeka nga bwana aba ayongeddeko wenja okwongerera nti bid'a talawiya bid'a ng'otunuulidde enkola gyekolamu talawiya si bid'a ng'otunuulidde nti erina ekikolo nga taarifu ya Ibn Hajar bw'egamba nti buli kyonna kyonna ekirina ekikolo teyitibwa bid'a naye abamanyi bakyawulamu ne bagamba nti ekiri ejja kuyitibwa bid'a singa ekikolo weekiri enkola n'ekyuka era ne bakubira n'ekifaananyi infact ekigamba nti mawuridi zino ze basoma wano ewaffe mawuridi bid'a okiraba naye nga bid'a erina ekikolo oli aba akugamba nga tusaalira nabbi okusaalira nabbi kulina ekikolo mu ddiini inna allaha wamalaikatahu yusalluuna ala nabbi ya ayuha allazina amanu sallu alaihi wasallimu taslima naye kakati bwe tugendawe enkola n'efaanana etya enkola nayo neereeta bid'atul hai'a nti enkola ekolebwamu okusaalira kuli okuli mu Qur'an si yeeyo enkola ejiba ku rasulullah ejiba ku basahaba bannabbi sallallahu alaihi wasallam naye ng'otayinza kujjawo n'agamba nti oli yagenza ku mawuridi yakaafuwadde kubanga yabadde ku bid'a eri bid'atul hai'a oba bid'a idafiya kankobaawo sheeka ayongere kyayagala okukola taaliik awo bwe tunaatandikira jazakallahu khairan assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu oli live kumukutu gwa uganda muzini komitono mungereza discussion wakati wa shekhe nu uthman ne dr ahmad muhammad k
Kisure, His Excellency, former ambassador over Atenga Charimu, that category. Sabat Kweba Zenyo. Tugenda genda Pterev, ewa Sheikh Noor Uthman, Abu Najiba, so, kuzda lokalina. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نعم. نيانزانيو كد وفي دكتور شورة presentation يجي أتوارد. نقولي لزانو متما ومغوري وبرونجي. إيرا أبوتاليمو تيكوبيرا. إيرا كمسينجو. Kuingenda nange ukubanga nyongereza insha Allah ta'ala. Insha Allah. Atugambi nchi tarawia sibida. Na ina nyonyora nchi ugama sibida chitegeza. Tisibida nchiteri na chikoro. Mchategeza tinabia jisarako sallallahu alayhi wa sallam. Era nakubiriza esaliwe wa mazina agamba wabula haiha engeri jesaliwa mukati nyibida njagala okukanya ni doctor ku party source ya interpretation nti itarawu sibida mu makuru nti eina chikoro kama wasinyiza ku hadithi man qama ramadan imani wa ihtisaba ila ganti tarawiye ne chikoro second no ne wabadewa unmute yourself again nabaina ko host please. No. Whatever the interference mu network, na inshallah, katia umuli set. No. Dr. Wanabo, you'll unmute yourself afterwards. Now, to gain the mass. Na, kasugire doctor, ampuliriza bulungi, inshallah. Yes, akula bulungi, inshallah. Wabula pake yoku bilijaga amirti, engeri tarawia, umaruji ya lagira isazi wemu, wabaji ya sanga, esali bwamu engeri ya gamenti eyo yoye bid'a njagala okukanya naye atenja ukane naye njakukanya naye nti kitufu haia yali bid'a neyate njagala njya ukane naye mukubanti ndi hai ayali bid'a na yenga siye bid'a musharia evumirirwa wabula bid'a mululimi ulimi ngera bwina chogera emabega enda kitangaza olwaleero okusingako emabega okusoka na biashara kutarawia lukitanga wa kirambise ine chikoro wabule tarawia na biajimirizamu wansunga ila singa information inu siga anteri common na ali walirisidwa hadith yonane njisuma mburamba ramba na ya chaka nyo ilisha imanyidwa tinabibu ya jana salu wasoka mabiga weneba mwegatako abatono tono oruwa dako nebe yongera oruwa kusatu wa mzikitine bako bugule katuwe ya raba ujumbizu obo na raba anga tarawia esomuro kulari kwa kubakiriza atene bali melirwa ujisara katinava mzikiti nada awaka iraba amulinda kuorua je na atajia wakaliba amulumba na awaka
enkomerero yajja n'abannyonnyola lwaki takomyewo era nga y'ensonga eyo nti kwali kutya nti egenda eyinza okukola ki okubalaalikibwako ate ne balemererwa. Kino kye ŋŋamba nti Umaru hai'a engeri gye yasaalamu ettalawiya yali bid'a mu lulimi bulimi wabula nga si mu shariya. Mu lulimi obulimi ekigambo bid'a kisobola okutegeeza ekintu ekyakolwako naye ne wayita ttayimu nga tikikyakolwa oli n'akizzaawo oluvannyuma. Ngera bw'osanga hadithi eri Dr. Walulu yagiwa interpretation yali very accurate. Man sanna fil islami sunnatan hasana. Dr. Walulu yakivunula n'agamba nti nabbi yali ategeeza omuntu atandikawo sunna ennungi kati nga ku olwo eyali atandise okusaddaaka naye nga kyali kino nze nkyongerako naye nga kyali tikiwa makulu nti emabega okusaddaaka tekyaliyo naye yali atandise ku olwo ng'olaba nti naffe abakivunula nti alamusizza azizza obujja tuba twawukanye bwawukanyira dokita mu njatula ya bigambo naye ng'amakulu geegamu. Kakati ne kino kiri nti Umaru kye yakola twagala okwebuuza nti ensaala gye baali basaalamu eya jjamaa nabbi sallallahu alaihi wasallama teyagisaalako jjamaa. Ekyamazima yagisaalako ejjamaa era ne basaalira emabega we era n'agamba nti man qama maa al imam yenaayimirira n'asaala ettalawiya ne imaamu hatta yansarifa paka imaamu lwava mu sola kutiba lahu ka qiyami layla awandikibwa ng'asadde ekiro kyonna kitegeeza hai'a yaliwo eya jjamaa nabbi yagisaaza mu jjamaa era okusalawo n'agamba nti njizizza waka nti teyinza okubalaalikibwako ng'ebadde esaalwa mu jjamaa. Kati Umaru kino kyaleeta takireeta lwakuba nti tekibangawo okulonda imaamu nti asaaze mu jjamaa wabula akireeta nti kibadde kitutte ttayimu nga tikiriiwo mu ngeri eyo n'aba nga akiyita bid'a kubanga yo bid'a mu lulimi obulimi kiyinza n'okutegeeza ekintu ekyaliwo kko nene wayita ttayimu nga tikikolebwa era natera okuwa ekyokulabiraku tebaorabbayina enjogera egati abda'ati ibilu engamiya ekoze bid'a naye baba bategeeza nti etudde wansi wabula ekyo kye baba bagambye nti ekoze bid'a mu sensi nti etudde baati bategeeza nti tetuulangako wabula bategeeza nti yabadde ku ttale ng'erya nemala ttayimu ng'eyimiridde kati bw'etudde ekyo ne kiyitibwa bid'a. Kakati ne kino bwekutu bwe gwali kyobola babamanyi baavaayo ne bagamba nti bid'a eno Umaru gamba nti bid'a eno nga nnungi yali tayogera ku bid'a ziri ze twawa definitions mu shariya nti ekitaaliwo ku mulembe gwa nnabbi sallallahu alaihi wasallam kuba singa tuba tukitutte nti ekitaaliwo ng'ate Umaru akitadde mu jjamaa kijja kuba kitegeeza nti ne ku mulembe gwa nnabbi sallallahu alaihi wasallam yaliwo. Na imaamu Ibn Rajab Alhambali ekyo kye yayogera n'agamba nti aa mu bigambo by'abamanyi amma mawaqa fi kalaami salaf ebigambo ebyajja mu bigambo by'abaatukulembera min istihsaani baadi lbida okulaga bida ezimu nti nnungi fa innama dhalika fi lbidai lughawiya kyali mu bida za lulimi lulimi ng'ategeeza nti kubanga mu lulimi osobola okukozesa ekigambo bida ku kintu ekyaliwo naye ne wayita ttayimu nga tekikyabaddewo naga ti la ashariya kya Umaru okikozesa nti bid'a kyali tikiwa makulu nti bid'a eno ey'omushariya evumirirwa era kivula yaleeta ekyokulabirako nfa min dhalika ekyokulabirako ekiyinza okuweebwa mu bamanyi abaatukulembera oba basalafu nga bakozesa ekigambo bid'a mu sensi ya lulimi qawlu Umaru kigambo kya Umaru yakikozesa mu sensi ya lulimi nti yaliwo kko talawiya era mu jjamaa naye ne wayita ttayimu nga teriiwo olw'okutya nti yali esobola okulaalikwa ku bakkiriza ne balemwa kati n'agikomyawo mu ngeri eyo n'akiyita bid'a. Ewamu n'ekyo nkimanyi nti dokita areizingawo isu egamba nti kati yali abasomesa lulimi ekyo njakiddira nga sinnatakazindaalo.
neka soke mpeyo na abamanyi abalala abayo geranga Ibn Rajab al-Hambali rahimahullah ngabu ya yogera Imam Ibn Kathir rahimahullah nyini tafsiri imanyi dua ugurunji tafsiri Ibn Kathir na ye nga Ibn Rajab al-Hambali bwe yayogera ne bwatu bwe yayogera sore munaso ni simu ekyankala nyemu abonno bombi okubawa background yawe Ibn Rajab al-Hambali ne Ibn Kathir bali bayizwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah bali bayizwa Ibn subhanallah bali bayizwa Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah na yake nyini Imam Ibn Kathir rahimahullah yaraganti ekigambe eke kya Umaru kyagira mu sensi ya lulimi kyagira mu sensi ya lulimi na nga nchya kituukako njagala okulaga nti mu kugamba kyagira mu sensi ya lulimi Dr. Atera akuleisinga ishu egamba kati Umaru yali abasomesa lulimi chogamba we yali abasomesa lulimi yettara we yasi ibada awo tugamba we tuti yali tabasomesa lulimi ngera ne Allah okusamira okwa bashiriki ngabali kukaba we yakita swala mu Qur'an Allah naga tuwa ma kana salatuhum inda albayt iswala ya babashiriki bali kukaba teyali illa mukaa wabula bali wafuwa mpa watasdia na kuba mungalu ebiko wewe vyo kufuwa mpa nga wewa kuba mungalu nga wewa zina wewa imba Allah ya chita sola na ye musensi ya lulimi era musensi ya sharia dokita mkugumu yo singa kuzi wante sola chichi sharaani ajia gama antivikuruwa era bigambo ebikuruwa o takibira nibikomekerezebwa ne salamu kachitegeza bwikibange kigambo swala kega makuru gacho Allah we yagamba nti eswala ya bashiriki kukaba yali ategeza makuru ga sharia amakuru swala ekuru awo takbira ne komekerezebwa ne salamu oba Allah yali akikozeseza mu ngeri ya lulimi yali akikozeseza mu ngeri ya lulimi amakuru nti okusaba kwawe bwekibanga bwekitu bwekiri singoli averi nabuza dokita tikati Allah we yali asomesa lulimi ekibuzo ngaba nti la yakunu fi mahalihi tekiba mu kifo kyakyo wabula tugamba bugambe nti Allah yakyeyambisa mu ngeri ya lulimi wabula si mu sense ya sharia tunulire ekigambo adhani adhani mu lulimi kitegeeza kulangirira kukoowoola bwetugenda mu surati Yusuf Allah yatugamba nga Binyamin nga bwatera okuyitibwa muganda wa Yusufu atambudde avudde eri ku baganda be Allah agamba fa adhana muadhinun omwazinyi n'ayazina naye yayazina ati Allahu akbar Allahu akbar nedda ayatuhal ir kyabange mu karavani egenda mumwe mulimu omubbi kati awo Allah yakose ekigambo adhan mu sensi ya lulimi simu sensi ya sharia ennyonyola nti bigambo ebyatula nga bitendereza Allah nga bikoola bantu kusaala n'olwekyo kivunulwa nti fa adhana muadhinu omwazinyi n'ayazina naye nga tukugamba nti asiku ekwazina kuno okusola kati singa oli aveeri n'agatti kati bw'oba ogamba nti Allah yakikozesa mu lulimi bulimi kati Allah yali asomesa luwarabu bawarabu baali tebalumanyi ndabanga ekibuuzo tekiba mu kifo kyakyo Secho chokka adhani Allah yachipoze sambi fobingi wa adhanu min Allah tikuno kulangiri no kuferi Allah nenga yali tategezati nti kuikwazina kuno kuswala era singo oli averi na agati kachoga ma Allah yali asomesa lulimi era tugati kibuzo tichiba mu kifo kyacho bwetuda ku kigambo swala mawe zakka swala tusoke ku swala
الله يقام النبي وصلي عليهم عباتوا أبقوا الدزك عليهم بقول لي الصلاة نيجي الصلاة نقولوا أو التكبيرة نيكو بكر زمان second Uthman network بس ولو التواني كوبا ومنجبو okay mungeli yeyo sajanga aba manya aba fayo ni bagamba ti Umar wichigambe chiya chikosa mululimi ulimi bali batufu ateti yali omu Ibn Rajab wabula tugattako ni Ibn Kathir nyini tafsir yagamba wal bid'atu ala qismayn bid'a elimu imiteke ebiri tayagala kulaga nungi na nti waliwe nungi nembi nedda mu sharia agamba bwati wal bid'a ala qismayn bid'a elimu imiteke ebiri تارة تكون بدعة شرعية ورمي ببدعة مشرية كقوله نجيش قام النبي صلى الله عليه وسلم فكن فإن كل محدثة بدعة بلتزولة تباتش قونجي وكل بدعة ضلالة أتبو لتقونجي وبابوكزي وتارة أدول لتش قام بدعة تكون بدعة لغوية تبات بدعة ملولمي بوليمي كقول أمير المؤمنين ngechi gambo chomu kulembezi wabakiriza Umar ibn al-Khattab ala salati taraweh buyariya ugira kusalaya taraweh wastimuraruhum nengeri jibagenda na yom masu mungeri yorutentezi nagamat ni'mati bid'atu hadhihi usuma tafsiri ya ibn Kathir umzingu kusoka peji chukumi kaga mubiri neya katilizi chigamba ntiwaruo bid'a luchijanga sensi yacho lulimi bulimi era naye najuliza ekigambo kyani najuliza ekigambo kya Umar radiyallahu anhu kati tuli naba manyawo tuina Ibn Rajab al-Hanbali tuina Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah tuina Ibn Kathir nabachito shall to be naye nja kuba ngenzi wala naye nayo yakiraga bwatiyo nulocho si kitufu kugamba kati Umar yali asomesa bali lulimi nedda yeyita basomesa lulimi wabula yali yeyambisiza kigambo mu lulimi bulimi nduze ne munimi endala gye kiri singa tugamba Allah created man from soil titujja kibuna Allah yatonda omusajja nga amujja mutaka otherwise reverse meaning yali badde nti omukazi teyamujja mutaka ne man waliwo kijja nga china general sense nga kitegeeza muntu naddala mu scientific terms norwecho kisoboka bulungi nnyo mu Qur'an mulimu al istilahatu lughawiyya terms nga za lulimi ziri purely linguistic ngira Allah yakozesa mu ngeri ifanagana ko bwecho okakasiza ddala nga njagala okuva ku nsonga eno nti Umar yakozesa ekigambo ni'matil bid'atu hadhi bid'eno nga nnungi okakasa nti yakikozesa mu lulimi mu sense nti ekintu kyaliwo ko naye kibadde kiruddewo okubaawo mu mbeera yonna Umar gye yalagirira ettalawu yeesaalibwemu ekyamazima yaliwo ku mulembe gwa nnabbi sallallahu alaihi wasallam okuba ne imam n'alonda Ubay ibn Ka'b ne nnabbi yabeerako imam wabula okusaalira mu jama yasaalira mu jama kati obuzibu we bujjira ye istimurar continuity continuity eno kama nti kyagenderera awo tuinzo kama nti ye bid'a eyo lughawiya lwaki kubanga okugamba nti kyagenderera ekitufu ku mulembe gwa nnabbi kyagenderera naye mu butagenderera nabbi yali takisirinze yetarawu yateriddamu kusaalibwa paka na paka era teri mmanyi yali akyogedde tula ahadithi sunna nga Dr. Jarese man qama ramadhan yunayi midira ramadhan tari mumanyi na yagamba konti hadithi yaliko mansukhu yasangulwa au abrogated nene ikomezi wao nga nabia mazukufa
نبي صلى الله عليه وسلم يلك التروية لعلة معقولة ورويش جندروا إشاري كمان يدوا برونجي وهو الخوف قالي كتيا نتي إسمرو كلاري كوبا كوباشي كوبا كيريزا ورغم كان وفي يبوز يجيبوزو كمان ينوم لاري نايزو يجيبوزا تنين نبي يبغى ما صلى الله عليه وسلم نتي ويندي مرا وكفا mujikomiyeo tulioke tugamenti omaruchi yakola sibida kibuze ekyo nakiwulira nene ekyo sahadul ijaba changu chakwanukulwa nti botunulira ekinyuzi botunulira omulamwa dr tita chita tanqihul manat okusenge janna muziki okugenda okwazimbibwa etteeka lyokuba nti talawu yakati evudde muziki kwali kutya kulali kibwa kubakiriza bikuba nga we kutyo kuguli okutyo ko kwali temporary oba kwali permanent kwali muaqqat muabbad kwa kiseera kwa ruberera ekyamazimu okutya kwali kwa kiseera nga kitegeeza nti ebbango okutyo kuli kwa maranga kukyaliwo nga kyali kitegeeza obaka ku bantu bali bukyakka talawu yali teina kubeera mu muzikiti wabula okutya bwe kwaggwaawo Omaru n'agikomyawo mu muzikiti era Abubakar bamanyi batunnyonnyola nti yo obutagikomyawo sikye kyali kitegeeza nti yalaba nti bida nedda wabula kana munshaghilan bi'umur ahamu min at-tarawih yayina ebyamufuula bizo nga bikulu okusinga tarawiya bantu baali beeyise bannabbi mu kimanyi n'abalwanyisa bali baganyo kuwa zaka n'abalwanyisa bali bavudde mu busiraamu n'abalwanyisa n'obukulembeze bwe bwali bumpi nnyo kitegeeza tusobola kufuula kigamba nti Abubakar nga teyakikola tugambe nti Omaru kyeyakola bida nga mmaliriza ensonga eyo ŋŋamba nti ekyo kyennyini Omaru kyeyakola kirina ebikifaanana mu shariya tinabbi ng'akyali mulamu sallallahu alaihi wasallam yagana bassahaba okuwandika hadith la taktubu anni ghaira alquran temuwandika kyonna kye mbagamba kujjaku qurani lwaki abawandiisi abamu tebaali bakugu nga qurani ne hadithi biyingirangana era n'alondawo abakugu abaali abatone ennyo ababalire ku ngalo timwe mubamuwandiika kubanga bo basobola okwawula hadithi kuki ku aya ne rasulullah lamma faraqa hadhihi alhayata bwe yabulira obulamu buno abakugu ne balabika hadithi zaawandiikibwa era Bukhari ng'atandika ziwandiika teri yamugamba nti leeta obujulizi obugamba nti nabbi bwe yagamba nti muwandiike okuggyako aya leeta obugamba nti yabata nti naye bwe ndimala okufa oba abakugu bwe balirabika mulikola ki muliwandiika nedda baakimanya bumanya baalaba al illa allati taduuru hawlaha al hukm baalaba ekinyusi ennamula kukyetoloolera kasita kyavaawo ekyo ne bakikola noba n'ekyokulabirako kyakaaba nti bwe yajja mu kuraks nabbi yagamba Aisha kilawula anna qawmaki hadithu ahadin bikufrin singa sigamba nti abantu bakyali bapya bakava mu bukaafu lahadamtu lkaaba kaba mbadde ŋŋenda gimenya wabanaituha ala qawaida ismail ibrahim giremu ngizimbire ku misingi gye yaliko ku mulembe gwa ibrahimu naye baakasiramuka nkirese obusiraamu bukyali bupya naye yabagambako nti obusiraamu bulimala okunywera mu mitima gyammwe kaba mugimenye mugitereeze nedda wabula bo bwe baamala kikakasa nti kati faith ey'abakkiriza egumye mu mitima gyabwe kaba baagimenya era tiwaliwo yagamba nti mukola mutya nabbi kyataakula kubanga ensonga eyali ekigambisizza yali mu aqqata maliriza nga ŋŋamba ebyo byonna abamanyi balina ekigambo kye baafunza ne bagamba nti maatarakahu rasulu ekyo kyonna omubaka kye yaleka in this instant case yaliko okusaala talawuya okujeesibako maatarakahu rasulu kyonna nabbi kye yaleka
maamujudi ilmoktadhi, ngatiba uwe weta avichikolewe, chama zimitara uyo weta avuari wabayi bada. Maataraka huru rasulu, mbaka tunachi yalika, maamujudi ilmoktadhi, ngawaru uwe weta avichikolewe, wantifaa ulmania, ngerati wa echamu gano chikola techari wu, echamu gano insungaziri sato, ya chileka, waluo weta avuchikolewe, na ye, tewali wucha amugana kuchikola, fataru kuhu, ukuleke chintu ungecho, huwa sunna, iwa sunna ya Nabi sallallahu alayhi wa sallam, wafiili huu, uliwa abachikoze, huwa albida, abagu njiza mudini. Bituku wata, ibigambia wa manyago, bitugia apulainga kutarawia. Na bitarawia, kwanza, ya jirika, icho chitufu. Waluo weta avuisariwe, ebugari huo. Waluo echa amugano, jisara, yee. Katuroku wa waluo echa amugana. Omuntu wa jisara ange echa amugana, chiwe deo, abata kweze bida. Kujia kongu, oyagadbe jita bida, minahiyati loga, mungeri ya alurimi. Ama minahiyati shere, wawula kusaidi ya sharia, nuganti yubida, kalla thumma kalla. Nidda. Uchiba nga wechitu wechiri. Nabi yalika sallallahu alayhi wa sallam. Na avileka lijibilati hii wabutonde uwe. Nga wadali answaswa. Chustuja gana jiria. Turukuba ya chileka. Chari cha wabutonde uwe. Walubi yalika limaslaha. Rajiha. Ruwa interest. Oba advantage ya rabati. Yesinga mu. Nga wadalike chattara uya. Yalike chukume ya kaba. Yalika nukutaba nafusi. Naka kia, ntide ntibali, abatari wakiri za badja gante, basira ambati ngana, natili karuwa masla hago. Ahadithi weziri nga Nabi sallallahu alayhi wa sallam, yatuga anugulisa omuntu, gosi ngide chintu, chinte dekere, nichimugulako, wadia. Niku mlebe kwa Umar radhiyallahu anhu, ya gante muli na katubi obisa sulira, luwaji. Yatunulile chinyuzi, mlebe kwa Nabi sallallahu alayhi wa sallam, abantu bali besigwa ngabo mutere se kintu nakugamba ntikibuze dala kiba kibuze niyo besigwa bwagwawo bwavawo ku mulembe gwa Umar ngabuli gwoteresa agamba kyabuze Umar na suspending hadithe nolo chwalwa mateka muislamu ngama maqulatul mahiyya nge amakuru ne kinyuzi cyago kitegereke kalwachi cyo kiribwe kityo nolo amakuru wago begava au teka lisigala lichakura. Begava au na chonga chivau. Ebe bie vigambo biyake, evitono, bie njaga doko, gira kumsongeyo. Kwanza, naziki lisigaine Umaru, ogama anti, okudawa makutarawia, yali bida. Wabula, nganja ukana den dokita, ogama anti, yubida ashariia, neda, bida alogawia. Musense, mtichakuru wako, ni waita time, nichiba angatichichakuru wako. Luwachi kubanga na biyasara tarawia, na ajisaza ako mjema, na ajilikalu wa nsonga. Umaru wajikomezao, nge nsonge ye vudeo. Echa uba ibunika, uba kachemba maliliza na chungu. Ukwe murugu nyamu nti, ngane hiki nutichiba anga u, ngate chiba anga u. Yali ategeza cha mudawa ma, continuity. Wabula yali ategeza asuri ya tarawia. Era chudukita ya chongende uluji. Era yali tategeza. Kuba mbasaze kuba na imam. Sichi yali ategeza. Kubange chocho chari woko. Taliza gante hatha namu yakun. Chinote chari woko nga ategeza. Tarawu ya tesaru wangako. Era teba wangako na imam. Neda. Wabula chiyagama hatha namu yakun. Yali ategeza. Echa muda wa ma. Continuity. Kati continuity yale mesiwa nsunga ya nuzulu lwahi. Nela ma inkataa lwahi minasama, kastao baka waku tukawo ukuvamu guru, Umaru nachiza kuchikoro. Echari chisoso kubuza abuzamu Ubay ibn Ka'b, ntingeri inga bida. Thank you.
Chenno tetkulira. Inshallah. Tukusaba ando waza. Ne doctor now wali muted. Nja kusaba chenno inshallah. Maybe in 2 minutes. Katiafupa kariba. Wa msumira hale. There was a network problem for Sheikh Wafin Northman. Doctor Senu Hundoza network Mujeko. Now would the one over the Kabuela Kendera, inshallah. Simanova. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Now, kitufu bade network na inga bade kubikereza point zange naam kimuzera bila esoka zikirisiganya ne doctor titarau ya cbd am acid cbd am chikoro bana bia kisarako ila na kubiriza echo chimu echo kubiri omaruchi ojita bida yaita tegeza kujisara nedda yali tategeza kujifunira imamu nedda wobole yali ategeza kuba ya muddinganwa ya lubeerera mu ngeri eyo ekyo ne kiba bid'a lughawiya ekirala okubanga Umaru yagireetanga ya lubeerera abatakuntanye ne na nabbi kuba ekyalemisa nabbi ku mulembe gwa Umaru tekyaliwo ayo wa khatamu nabiyin nabbi wonkomerero mba nabbi لو كان بعد نبي لكان عمر فجمر باكس لو اليوم نبي ويا لبدا عمر تيجي اذا تشي عينا يوم نو تشي عالي تشي وا تشي افاو اوكمانيا روالي لولي بولي تيجي عين ذا غامانت كابيت يا ساز اكونغا امام تباسا الى كوما بيغا ما بيغا وي نيدا وبلا كونتينيو ويت يوكا نو تشي تشي عالي كلو مصلحه غا تشالي تشي دو بو تشي افاو مارونا جكم يا توالو نيو بويتا ا غامبنتي بناي وي ديبانغا mfuddengo bakati wichakka basahaba bali smarter than that ngecho basobulo chikonkuludinga mu situations ezibaziwaddewo mubarakallahu fikum nechirala ichigama ntukati yali abasomesa lulimi nedda tuwadde examples Allah mu Qur'an yakozesa ichigambo nakose ichigambo sala nakose ichigambo adhan nakose ichigambo zaka awalala luza yosigenze eyo nenga akikozesa mu lulimi wabanga bikozesedwa mu lulimi si kitufu oli kuveri na agama kati Allah yali asomesa lulimi omuntu yali ordinary ayinzo kitwala wamma olubaawo tiwaaliwo nti kusomesa lulimi ne omuntu ali technical kaiza kitwala nti olwokuba Allah akozesa ekigambo mu lulimi kino olwokyo yali asomesa lulimi no ebyo bye bigambo byange tulese kya Ibn Rajab al-Hambali Ibn Taymiyyah rahimahullah ne Ibn Kathir Ibn Kathir ya chijida yudarat. Bidi alogo chie yambisi wa mululimi bulimi. Nasa itinga example ya Umar. Tinga Umar ugamanti. Bidi eno nganunji. Puli ranzi ngani satisfied. Mutima wange. Nukunyonyura kwa wamanyabu. Sina mataka niguna. Na kubusa busa. Chukunyonyura kwa wewe kutufu. Ero muranga kwenye kubiraba siramu. Ntiwe chiba ange chimu kubite matime vigambo vya nabindi. Kullu bida. Balala. Ulibida abibubuzi. Ngechimu kubite matemati sibu libida. Nga cheche Umar. Nali gambi cheche Umar. Tuchifeko. Katugenda kuwa atavirara. Tujako nga doktor inawe chipia cha agamba. Tujako kuwa atavirara. Mara ahul muhasini muslimona hasana. Masalamu chibarabia nga chirunji. Fahuwa inda Allah hasanu. Ni wala chiru chirunji. Na chuba bijuliza. Kuranu jiwa andika. Na wubi juliziwa. Kuteko kutoteze mkurani. Na wubi juliziwa. Ebyo kati. Bieri gambi wanti bieri temati mamu chigambo chani na binti kullu. Tudamiru kula shemi amuni rabbi ha. Kati ezo dala ezo tuino kwa tati dala za temati mamu chigambo ya nabi. Wabarakallahu fikum. Wajazakumullahu khairan. Niyanza nyosewo dokita kuruno kukumpu mwaganya. Nimbanga marayen songa zangi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Bismillahirrahmanirrahim. Kole intervention. Na. Nze mumpuri ya byenyogera. Bulungi nyo sebo. Okay. Sheikh Mwebaza. Na ye
mweba zambitu bingi nze muli mwebintu bingi besagala kola ko comment miyadi ngatubade tukola comment kulo kutasa obudde nokutasa irimu njagala abatuuliriza baveo nomulamwa kakati bubavo nomulamwa tali na shekhe yonaki ayogedde kikayene neki nsubisiza irate byonna bitabo byabagambye Ibn Kathir Ibn Rajab aliseyo ni Ibn Taymiya bonna boogera kimu atino bozi agambye Ibn Taymiya ye musomesa wabali naye ayogedde ko bayizi umusomesa namuleka Ibn Taymiya ne mwatu bwayogera ne baganda bange mbabulira tebigambo byabamanyi byonna bitebirina kwawo kana magezi gaffe egalemo biyunga kakati kino nze siraba wetu kayanirana wetu awukanira ne gundi okujjako ye abagambye nti twawukana ne doctor okubaga amati wali loga wano sharia aha nze kintu bwe kijja nga nkyapulayinga ku principles za Islamic jurisprudence ezikyogera koki kakati bwe tugamba nti ni imatul bid'ah hadhihi ekigambo ekyo kyokka kivuddemu amakulu amangi akagamba nti aa wanubidi alugawiya wanubidi asharia nga tudda mu formulas formulas aba usuliyina zitulagirira ki kino njagala shekhe nuwo kiwulire nnyo bwe bafunikangawo embeera efaanagana bweti omumanyi najja n'ateeka ebigambo ku tarjuma endala n'omumanyi n'ateeka ku tarjuma endala kakati ngenda kusoma mu kitabo ekitabo kino kye ngenda okusomera oba n'abasomi bakiyita matini jamu ljawamii kyawandiika omumanyitibwa Tajuddin Abdul Wahhab Subki mujuzo eyokubiri ku lupapula sau shekhe kiddemu erinnya lyakyo jamu ljawamii Jamu'ul Jawami'. Kyawani kumanya itibwa Tajuddin Subki. Banu familia yawe yonna yali ngagga. Omwana mumanyi, kitawe mumanyi, buna bawandika ebitabo. Naye ekigambo kati ni amatul bid'ah. Bwe tujjanga tugambye ate nga kye kituufu nti abamanyi bakiteekamu amakulu abalala gagamba nti bano baluga bano basharia. Bano baluga basharia. Yatuwa formula egamba bweti. Mujimal ojimanyi kyekintu ekitanyonyokwa kikyagendererwa kigasse kino nakina kiri nsoma ku speci yankaabagamati nsoma kitabo kya Tajuddin bamuyita Ibn Subki ekitabo kiyita matini jamu ljawami kyawandikibwa Tajuddin Abdul Wahhab Subki embeera gye tulimu eyokujjola ekigambo ni'matul bid'ah kiri lugawi kiri sharia yajyogerako n'agamba bw'ati wal asahu fil mujmali fil kitabi wa sunna anna al musamma shari'i al lafdh awdahu al musamma lugawi lahu fi urfi shari'i لأن النبي صلى الله عليه وسلم بعث لبيان الشرعيات فيحمل على الشرعي إذا سيكيانجي تجسولي يا جاوة ورغم أبا ما نباري وقرد شنو مدولو إنت بكيف فانا قنابوي سيكا والأصح دكتور تلانيزي موكاو إن شاء الله أكو kakutombabiro olaba ne sekano kamkut abawuliza abakufurura seka wange ese abakufurura jagala ya abavurura kubanga bila sima bya rora bya bibulira doctor nange doctor anyanga seka ngabi takirizi kufurura anda bayo seka ga takirizi gana nange zinzikiza na principles za usul fiki abamanyize batekawo senge mbere fana nyebweti tuli ne matil bida kiri lugawi oba sharia agamba na wal asahhu anna al musamma shari'i lil lafdhi awdahu min al musamma al lugawi lahu fi urfi ash-shari'i li anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam
بعث لبيان الشرعيات زاو وين كمان يكُعَمَت لو يُدَّي يُدَّي كُتِينُ جَابَ أُسُولِهِنَا يَفْعُلُ الْكُفُوَ كُمْبَرِ سَكَنُوا كَتُودِي زَمُرُغَانَدَا وَكَبَدِي لَمُكَ كَانَكَدِمُ تِوَالَ أَسْوَاتُهُ سَكَفُوَ إِسْنِعَ بُطُوَفُ أَنَّ الْمُسْتَمَّ الشَّرِيعِ أَنَّ الْمُسْتَمَّ الشَّرِيعِ لِلَّفْظِ تِتَامُ وَلِيَكُرَبُرَ تَامُ زِزَ الشَّرِيعَ وَبِيَجُو كُمْبَرَ الشَّرِيعَ أوضح من المسمى اللغوي أوضح من المسمى اللغوي زي سينغو بكيري في عرف الشرع كتام زي زولين يوبليمي لأن النبي صلى الله عليه وسلم بعث لبيان الشرعيات وتكبن نبي يتمنغا كن ينورا بي الشريعة فيحمل على الشرع ebintu bwe kitutawaanyanga kino kitutawaanyanga kino kya lugha kya sharia kyakola ki ono yatulagira tukolanga bwetu kyo tugende mu application yagaloddeyo nawe wetegerezewe ne tukolanga bwogamba tugende mu application application nze nkoye era tukomyawo aye simu tulabe oba tunatwala makulu galoga nuhu mungu atuwe buwangazi yona bijja kugenda yo nenze jagado komekereza ne chicho na chichiro si chikopa mutwe na bachi kwaisa agara kugamba nti yali ategeza nti chikumi ku chikumi ali aha ali kugambye kine kitu tawanya tudde mu kawaidi zitulagirire tukola tutya je nkutute ndibwe bijja bya lugo lya gamba lugo naga tutwala bya shar'iyyat nitumala ka atude ne yaziza nyo sebo doctor nze mbadde ndowoza ne sawa zokusibuka wono zituuse na goli landa because oli wanu Kampala sawa zokusibuka zituuse temutu tefukira fitina au wetu batukoma wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Dokita tu asenyo. Now. Awe dokita lika tu apraiinge ekigambo cha Imam Subuki ku aya zensomye tulabe oba zina wa makuru ga lulimi oba ga sharia. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Naam sebo shehe Jumba okuvawali Massachusetts akazina kwa wanyi Sheikh Musa Mkwaya. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mubutu fusimanyo ba olwaliro owomeddwa nga bwempo omeddwa nyo empumba umba yawa wali mojuli de Sheikh ese teta akakongera teta akakongera ko okujja ko kubasima no mwali mu huyo mto wabaye ala upcoming gena mas na barakallahu fikum banaye abawali mbafe bakadde bafe sima wallahi udde wamwe we mutwazika lilla nokubera nti bambi mu delivery nze one of the best sessions kubale twatandika kubadde tuuliziganya bulungi nnyo atenga ne interjection zijja mu mbeera entuufu ddala tusaba Allah tabaraka wa ta'ala wasime nafa bawuliriza atugase nebyo byetuwuliriza ate insha Allah ne session zizaffe ndala nyingi ezinaba zigoberera oluvannyuma lweno nazo mu butuufu zitambulirenga ddala bwe ziti oboolyawo n'okusingako Sheikh Nuhu Ssebo kano nkakuwa nga mmwawe mutuuse mu ddoosi buluka tusaba mutucekeko mu dduwa zammwe mtuwani kile koku mikono insha Allah feno tucha alimuruna kutucha asibie nyofe mu America buli ngovu wakacha ate kwe gamba mweje muva feje tuda ina feno tulinda gama ntie maka balangi tuko pabuko pichiri Uganda fuanonga tucheka mungkola ntie ncha kusiva vasi ncha vasibu kusenga na fetu siva alhamdulillah mbela wetu wetambula na sawa Allah na arsime ya rabbi bannange bayizi bannange abadde mu class yolwa lero mbasima mu kubeerako kubate munnange watali mwe
mashekhe nebo balizo wano nebogera tebayinza kogera bokka nebafuna amanyi okuba nti bajja nebogera kerife abatusomesa ate namwe nemubera attentive nemubera yonga muuliriza oboli awo nemutekinga ne notes nga kyekisinga okuba ekikulu mbebaza olwa chat room lero ebadde kumula mwa Sheikh Mkwaya sikira bangako chat ebadde mpo muddala very respectful alhamdulillah banaye bufuna tambula bwetu kakati mwete munyumidwa ngakasa mwana munyumidwa kuiga tuize okujja kaba ina ebibuzo insha Allah mukirize ibuzo byo muso Sheikh Mkwaya simanyi nsonga ya ibuzo tugana jikola shutia next kubanga kasa omuntu aba mutebenke bwabuza nga Sheikh bwali okumuddamu. Yes, baya kubuza inshallah. Next time, inshallah, tuja kuba tu baseka bafe, tuwasi wudebara kwa fekum, tuja kuba tu, but tuba tansi at the same time, or around the same time, tuba ne alisti lakzali ya 1.5 hours, tuinza okubako interaction, oba interjections from the audience, inshallah. Kugaba wetuko zesa 1 hour mukusoma, gaje dakika sasa tunagawa gabi buzo, nga wetugena mukusivulu kachiwa chirunji. Mbade suggesting awali murusi wake ruo kujja ebibuzo biberewo omwali mwanzo cyano kuranga data n'abagenda na mushesheni ndara yona bibuzo biberenga bibisose ko bibuzo biridyo kasoka tusoma tufunaga kibuzo na simu ore time kakati senge ibuzo nga bibiri bisatu Sheikh Mkwaya wajumba tubera nabyo bibabitandikira ke bibisatu ebasoka otongera iyo basandikide kwegama mu mbere yo kwanukule kibuzo nga kye kisoseewo ne kitutwalira ddala ne musomo twalira ddala ne musomo kale izo kwa ibuzo bisatu ne mbuzo murundi gumu nga jumba go kisomo wa Mkwaya ndi umusajja abuza ndi okwambala enkutu bidia abampale akanda masala wala sura ya roma yiti aga masala gali ko ne malezi obende ne njia imam Sheikh nagaulirako abantu batasobola kusaza zina sura malezia amateka nenga omuyamu nga mushareri je tuli nga imam batasobola kusaza gali ngali mu pala ina kwambala nkutu jira suruma tiasaza sura yonna ngali mu pali ali mu kutu masala gawade Indonesia Malaysia Singapore that area neka digaka kana roku bafuna naam Sheikh Nuhu alayka ina chaga wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh bale ndi mukisibuka eche bangamba awo yozai kamigami yonga bidiye babega ko yalinga yakubabega yatawanyirizwa ko wano power abi wabawo mukana ya gama Sheikh obatu wabanka nyonyola Sheikh Musa muzibisibwa wabanka wabanka ni muislamu kitapo abantu weranda ne yali sikidwa naye nungi dalanyo wabulo obuzwali kulya.